ekitundu nga Kawala kimanyiddwa ku national level olw'ensonga nti Pastor Yiga gy'abadde awangaalira. Ani yali amanyi Kawala? Naye oluvannyuma lwa Pastor Yiga okubanga ateekayo ekkanisa n'okuteekayo TV emanyiddwa nga ABS Television, munnange kyakwata Kawala ne kigiteeka ku map, era buli lw'ogamba nti ntwala ake Kawala, owa boda oba wa taxi yenna yenna gw'obogambye akubuuza ewa Pastor Yiga kwegamba Kawala, Pastor Yiga abadde yagizingako n'ajeddiza yenga omuntu. Nkulamusizaako mukwano gwaffe gwe eyeekuumidde ku mukutu Rain Media, weebale kubanga otambudde naffe. Olunaku olw'eggulo eggwanga lyonna ate lyafunye amawulire amakyamu oba amabi okukamala oluvannyuma lw'okubanga ate twategeddeko omukulu amanyiddwa nga Pastor Yiga abangi gwe bakazaako ko abizayo nga bwe yavudde mu bulamu bw'ensi eno. Mpita Rain Rogers kuba yenze ndiwo okubanga nkwereza oli ku mukutu Rain Media. Omukulu amanyiddwa nga Pastor Yiga abizayo olunaku olw'eggulo ku ssaawa zibaddenga 5 kitundu yavuddeyo n'abeera nga abikibwa okubanga yavudde mu bulamu bw'ensi eno, era nga omukulu ono yasooka n'abikibwako emabega kaawo nga bwe yali avudde mu bulamu bw'ensi eno, naye nga kyavaayo ate ne kibeera nga kikakasibwa nti omukulu ono yali tannaba kubanga ava mu bulamu bw'ensi eno. Oluvannyuma lwa omukutu gwa TV ogwa ABS Television ogwa Facebook okuvaayo ne gubanga gusambajja ebigambo ebyali bimaze okubanga byogerwa, kinajjukirwa nti omukulu ono abwe yabikibwa nti yali afudde, abangi balowooza nti yali stunt oluvannyuma lw'okuba nti era waliwo lwe yabikibwako mbu yali afiiridde mu nsi oba yali taki somewhere there, ne bagamba nti gye yali afiiridde naye byagenda okuba nga ate bizuuka. Was it South Africa somewhere there? South Africa byagenda okubanga bizuuka ng'omukulu ono yali mulamu, ne bateekako n'ebirala bingi bingi ebyali bigendera ku nsonga eyo. Omukulu ono yavudde mu bulamu bw'ensi eno, naye nga bingi ebijja okubanga bimujjukirwako byakoledde eggwanga kwogatta n'ekitundu nga Kawala awo nno gy'abadde awangaalira. Kinajjukirwa nti omukulu ono abadde musajja muna business oba musajja omusizi w'ensimbi, nga yali asize ensimbi mu business gamba nga ebyenjigiriza by'eggwanga, era nga sekita y'ebyenjigiriza ey'eggwanga ejja kuba emujjukira olw'okubanga yali atandisewo essomero eryali liyitibwa Kawala Secondary School, nga lino nno lyali libangula abayizi oba abaana b'eggwanga. Omukulu ono yagenda maaso n'okubanga ate atandikawo church emanyiddwa nga Revival Church, ngenono nayo ate esangibwa side ze Kawala. Oluvannyuma nno ate yatandikawo omukutu gwa telefayina ogumanyiddwa nga ABS TV oba Abizayo Broadcasting Services, era nga omukutu guno gwakyaka nnyo era nga gwatambuzaako eggwanga akannaginnagi oluvannyuma lwa programs ennungi ezaali ziri ku mukutu guno okubanga ate zaakyaka mu ggwanga lyonna. Kinajjukirwa nti omukulu oyo yalinako ate program eyali emanyiddwa nga Kalondoozi. Kalondoozi yali program eyali erondoola abaagalana ebintu bye bakola ebikyamu mu mukwano, era nga yayanika bangi nnyo, obuzina bungi bwe yayanika mu relationships, era nga yaggula bangi amaaso. Munnange ate nno waliwo ne program endala gye yateekako emanyiddwa nga kiki ky'olifate weerabidde era ani yakikutuusaako. Program eno abantu bangi baagitwalanga okubanga eyali ey'olusaagiriro oba eyali esanyusa obusanyusa abantu, naye nga yalimu ebyokuyiga bingi. Twalabangako abantu bangi abaavangayo ne bagamba nze Pastor kye ndifa seerabidde lwe lunaku lwe nasooka okulaba n'ebirala ebiringa ebyo, nga wamma ye bwe yeewuutira akakyayi. Anajjukirwanga Pastor Freestyler atali mu bintu byakubanga ate yeetwala nnyo serious, awa obudde endigaze n'abeera nga ate ainteractinga nazo on a personal level. Omukulu ono Pastor Yiga abizayo agenze okuva mu bulamu bw'ensi eno ate alese atendese omwana we, era nga mubadde mutera okumulaba ku mukutu ogwo nga naye aweereza omukama mu church ya Revival Church. Omukulu ono yatandikawo Revival Band, era Revival Band yeno yaleeta abayimbi abato
abali batamanyiddwa yonna gye bali naye ne bavaayo ne babeera nga bamanyibwa on a national level. Omukulu ono kinajjukirwa nti ye yaleeta omukyala eyali amanyiddwa nga nabbi omukazi era nabbi omukazi yakyaka nnyo mu ggwanga. Abantu abangi ne batandika n'okugamba nti oba nabbi omukazi obugere yayina bwambuzi n'ebintu ebiringa ebyo nga bagamba nabbi omukazi musambwa abala ne boogera ebintu bingi. Ate nno tuba tukyali awo n'aleeta omuyimbi omupya eyali amanyiddwa nga Bena Namisinga era ng'ono eyakuyimbira ekibaati oluyimba olwakyaka ennyo ne lufuuka ringtone z'abantu bangi nnyo mu kibuga ne mu ggwanga okutwaliza wamu nenga gano gonna gali maanyi ga Pastor Yiga okuviira ddala mu Revival Band. Omukulu ono era ye yaleeta n'omwami amanyiddwa nga Umaru Mwanje omusajja oyo nga ayimbamu nga Ronald Mayinja. Omukulu oyo bambi yakyaka nnyo omwana wa musajja omwana wa mukyala oluyimba olwo ndowooza mulujjukira bulungi. Waliwo n'omuyimbi gwe yaleeta baali babiri ndowooza abaali bagamba manya omwana House Galo biki njakola kyoyagala kasitato nnyanika mu bantu bali wabbali mukajjukira bulungi. Anyways, omukulu amanyiddwa nga Pastor Yiga abizaayo oluvannyuma lw'okubanga avudde mu bulamu bw'ensi eno abantu bangi ababadde bagenda maaso n'okubanga beebuuza omukulu ono kiki ekyavuddeko okubanga ava mu bulamu bw'ensi eno. Bangi abataddewo emboozi zaabwe, bangi aboogedde ebigambo byabwe, n'abo abasalanganya ebigambo bayina bye boogedde. Naye nga ekituufu ekyamuse okuva oba okusinziira ku reports ezivaayo ziraga nti omukulu ono ekirwadde ekyamuse kirwadde kya kibumba. Eranga waliwo ebigambibwa nti abadde ajjanjabira waka era ensonda ennekusifu zigamba nti omukulu ono aludde nga agoyezebwa ekirwadde kino mpaka embeera lwe yabadde nga ate evudde mu nteeko n'okubanga eyitirira okubanga tekyasoboka bwe batyo ne basalawo okubanga bamuddusa mu ddwaliro. Omukulu ono yafiiridde mu ddwaliro ly'ensambya olunaku olweggulo ku ssaawa nga 5:15 eranga byonna byonna ebyogerwa nti kino kye kyamu soba kiri byandiba ebyobulimba wabula okusinzira ku reports eziveyo ekyamuse kirwadde kya kibumba kyekibadde kimubala embirizi. Kitalo nnyo kitalo ddala katusabire ab'enju y'omugenzi ate omukama abagumye n'omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuze kisa. Ren Rogers is my name, nze mbeera w'okubeera nga nkwereza all the time every time. Subscribe, don't you forget to turn on the notification bell. I sign out.